Setaka kumulaba n'amaaso gano agagwamu ettaka. Ayogera n'eddoboozi ery'omwanguka wamu n'akaseko ku matama si mulala wabula Emmanuel Panda ow'emyaka 22. Bwe yali ebbujje, bakadde be baamunyumizza nti yalwala omusujja ne bamuddusa mu ddwaliro, kyokka mu budde bw'ekiro yatabuka era ne bamuzaayo mu ddwaliro, kyokka ku luno baamutwala mu ddala ekyaviirako okumukuba empiso ya quinine okukkakkana nga liyitiridde ne limuziba amaaso. Kati bo beerabira okugamba abasawo nti aa bantuteko what mu ddwaliro eryasoose emisana ne bankuba quinine omulala, so overdose neekuba amaaso. Yakula ne jjajjaawe gw'agamba nti yali muganzi nnyo gy'ali, kyokka mbu taba kwesuula mu jjulume kata bamwerabira okumutwala ku ssomero olw'okuba muzibe w'amaaso. Jjajja n'agamba, "Ojja genda osomere." Neŋŋamba, "Ndidda." Neŋŋamba, "Nange njagenda kusomera olunaku lumu." Nagamba, "Nange leero sigenda kusula mu buliri, kanzuukuke nabo." Enzuuka ne tugenda nabo okusomera, naye nga basomesa sibitegeera because baba balina owandika ku blackboard, sibiraba. Ng'atuuse mu siniya, engeri gye yali akola essomo lya literature, yafuna ekirowoozo ky'okuwandiika ebitabo. Bwe yeebuuza ku musomesa we, n'amuwagira nti asobolera ddala. Nagamba, "Osobola owandiika, nze nnayo mikwano gyange awo ku NASA basobola okuprintingira ebitabo." Akatabo ke yasookera ddala okuwandiika yakeekuusa ku ngeri jjajjawe gye yamwagalangamu n'amutwala ne ku ssomero, abazadde abamu kye beeganya okukola eri abaana abaliko obulemu. Eŋŋamba nti yes, nyinza obutava nga sirina story ye bulungi, naye ka nkole story enasobola okulaga nti ekibadde kimuvuga all along ya attitude. Okuwandiika akozesa laptop oba kompyuta. Oyinza okwebuuza nti alaba atya amapeesa n'awandiika? Abaagikola tebaagaana. I think bo tebakiwandiikako nti abalaba bokka because bo I think bakirengerera wala ne bassamu software egiramu eyinza okuba tekola byonna, naye yeetandikirwako, bagiyita narrator. Olina okubeera wano kujje ne F wana, emikono bwe girina okubeera gitambule gigende eno anywhere. Ng'onoowandiika, olina okuba n'emboozi gy'owandiikako nga ddala ejja kugasa abanaasoma ekitabo kyo. Si kuwandiika buwandisi story, nga story enagattako abantu omuwendo, enakyusa obulamu bw'abantu, enabaako kyegatta ku muntu. Ekirala, by'ogenda okuwandiika, olugero lulina okuba nga lukwatagana bulungi. Ng'omusomi wa literature eyakatandika, olina okuba nga olina characters, abantu abagenda playinga roles zoyagala baplayinge characters, olina okuba nga oziina. Story togenda kurunninga story nga story. Story erina kubaako ne plot, like sketch of kyogenda okuwandiika. And then ekirala nti olina okuba nga byoyogera birina okuba nga bigatta, like biflowinga. Tokoma ku bigambo byokka, olina okuteekako ekifaananyi ekijjayo olugero nga kisikiriza. Kanjite design, because mu katabo ako nayagala bateekeko omuntu nga bambuka, then abalala basigale, bonna abalyambuka naye abalala basigale wansi. Kiraga nti okwambuka wali nti ogenda okutuuka wali waggulu kikiba kyangu, naye attitude no endaba y'ebintu ennungi yekuma ng'okyatambula. Ngeri akatabo gye kalabikamu ye ka dressing, you create something, ekintu ekirala nga njo kyeyimirira, because wogenda mu copyright bagamba nti obutabo obwo nabwo bwe like omuntu bagiyita intellectual property, ko ngako kalinga company kankogere bwe nti ko keyimirira, so you need to create nga nako kalina outlook yako nga yo yanjawulo. Kyoteerabira ye mabega w'akatabo ko okuteekayo ebikwata ku ggwe omuwandiisi. Singa omuntu aba abuuza, "Naye gundi yani?" nga alina akatabo, tabuuza, at least abaako ne waatandikira nti gundi ye Panda Emmanuel, bwati yasomera wano, ayagala kino. Omuntu aba waba takusisinkanye personally, at least aba newatandikira agamba nti njakunoonya. Engeri gy'otasobola kukola kintu wekka, era wabawo abakuyambako okutuuka w'oli, kale nabo teweerabira kubeebaza ng'owandiika ekitabo. Omuntu agambye, "Naye spelling ya wano maybe teyali ntuufu, terezaamuko wano." Nagamba, "Naye ate I think sentence eno," nagikusomera, nagamba, "Naye I think okozemu ensobi, olina kyosobola otereeza." Nogamba, "Kituufu, I think atuterezeemu wano." Mu kiseera kino obutabo bwe si bwa mpapula nnyingi, era tubulidde lwaki. Kimataringa kyo kituufu, era abantu bangi bakyogeddeko, volume, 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 naye ate nze nzikiriza nti otandikira wooli nekyoyina n'otuuka gy'olaga. Okwawukanako n'emirimu emirala, Panda agamba nti si byangu okuwandiika akatabo akalamba mu lunaku lumu. Jjukira nti oba olowooza, and it being that si, Nkyazimba experience, nkyazimba longevity, nkyazimba brain faculty zange okuwandiika ekingi. So agamba nti natula wansi mpandiike page 30 one day, mba nkulimba. Lwe yasooka okutongoza akatabo ke yatuma Attitude, agamba nti akasente ke yajjamu akawera ddala akakadde akalamba yasalawo asooka akazze mu bizinesi. Attitude, The Master Key to Success, nakatondako obutabo bibiri, buli katabo kaba ka 20,000. 12 March nalaunchinga akatabo, nalaunchinga obutabo 100, obagulako obutabo 50, nenkwata 50,000 nenjisa ku account, neŋŋamba gye sigenda gikwatako because anything can happen, nenkwata 50 nengazza mu butabo. Pande yatula siniya ey'omukago omwaka oguwedde era nga kati alinze kusoma mateeka ku yunivasite. Yenyumiriza mu kuwandiika nti kumutuusizza ku bantu abatutumufu era asuubira binene mu biseera eby'omu maaso. Kyekyanyanjula ewakaawo kawembale Wambale District, era yali musanyufu nnyo yandaba nangamba, "Hey, owandiika?" Neŋŋamba, "Eh, nange at least abantu abatuufu, abantu ab'amaanyi ntandise okubatuukako." Yatawaanyizibwa nnyo okuwandiika n'okusoma kw'ogatta laptop ye okuba nga ekaddiye. Abanno beebaka ku 5 awo, n'ogamba, "I think nze ku 5 sigenda kwebaka, kaneyongeremu saawa 2, nja kwebaka ku 7." Laptop yange yo yali esumbuwa nnyo oyafa. I had to pause, I think, for about weeks nga siwandiika. Ekirala n'akatale kakyamutawaanya nti bangi abalamuza kyokka abagula ne babeera batono ddala. Oyinza osanga omuntu, oyinza okwogera mu bantu ng'abantu nga 50, 10 ne bagula, 40 ne batagula. Oyinza okusinkana abantu nga 20, omu n'agula. Wabula wadde guli gutyo, taggwamu maanyi kubanga ye n'okuwandiika bali bati ng'enjogera ennaku zino bweri, era mu bbanga ttono erijja asuubira okutongoza obutabo obulala. Hills and Valleys, wali akatabo akalala kali public speech and communication. Okwongera omulimu guno mu maaso, alina ekirooto ky'okuzimba ekifo waakubira obutabo nti kimuyambeko ku muwendo gwa ssente z'asaasaanya. Yakuzimba publishing entity enaasobola okuwandiika obutabo because ndaba nti wenfuna printer yange, nabadde mbalaabalamu costs za printing nga ndaba cost of production eri low wemba nkozesa printer yange. Gw'alina obulemu bwonna ku mubiri gwo, Panda akugamba nti baako ky'okola kubanga obulema si ntandikwa ya kubonaabona. Oba si yenkomerero. Ekibuuzo kiri nti olinayo ky'osobola okukola. Olugero lwa Pande lukakasa nti mu nsi teri kitasoboka era teri mbeera oba omuntu yenna ayinza kuyimirira mu kirooto kyo okuggyako gwe wekka ng'osazeewo n'okifiirwa. Baako ky'otandika, ebiralo birekere Katonda. Neddakaawo bagiyita NVDA. Susan Nanyanzi, Agafeeyo ku Spark TV. Madam Susan.